other options. So if you have a red hat, if you have a red baseball, if you have a red katambala, please put on that red. We will actually soon, we're discussing with the team, we'll soon come out to announce a day when we will all be wearing red all over the country. Because we want to kumotamia this kind of thing that is trying to do. You'll assist me with the kutamia. It's called tamieshoy. So, Ugandans should know that you're not committing any crime by putting on the red beret or wearing any red top that you have. Put on anything red that you can access, be it a beret, be it a hat, be it a bandana, be it a headgear, anything that you can wear, not only on your head, but on your body. Let us be red. Let us make them regret ever trying to stop us from dressing the way we want to dress. And in Luganda, ebigambo ebisinga Muganda ange Joel Senyonyi abyogedde, njagala just kukaatiriza kukyayogedde. Nti eno enkoofiira si ya magye. Eno enkoofiira tujambala nga aba people power, era tujambala nga akabonero akawakanya okunyigirizibwa, akawakanya efuga bi, akawakanya obwennekyemalira, era akabonero akayayanira enkyukakyuka. So tebabatiisatiisa bweyambala eno enkoofiira oba tolina musango gw'okoze, mujja kimanya nti Museveni ye obutiitiizi bw'alina takyebaka. Akeera ku makya n'agamba kati mbayimiriza ntya aba people power, kubanga webagamba tosobola kuyimiriza kirowoozo nga kiguddewo mu kiseera kyakyo kyennyini. Munajjukira gye buvuddeko, yagezaako okulemesa Bonaego Kyagulanyi n'abakulembeze ba people power abamu okugenda mitundu ebimu nga Karamoja oba n'ogenda mu mikolo, naye nga yeerabidde nti people power si yeffe, si yenze ate si be bano bokka be tuli nabo, wabula people power gye njogera oba yendowooza ekiikirira Abannayuganda bonna abakoye kunyigirizibwa abaagala enkyukakyuka. Kale nno mulundi guno okugezaako okutuyimiriza okwambala enkoofiira eno, twagala okukunga Abannayuganda bonna batwegatteko, Museveni ne gavumenti ye tubibatamye, tubakunga mwambale buli nkoofiira emyufu gye mutuukako, buli lugoye olumyufu lwe mutuukako. Bangi nnyo be tuyitako baagala sitayiri eno, naye tubakunga tinaayina topi eya bulijjo, naayina akakoofiira bwe kati nga Chairman Nyanzi, naayina enkoofiira ng'eno era President Museveni, muzambale zonna kasiba nga myufu, akatambaala gwe maama akola mu katale kasibe, gwe saabu swabu musiraamu nga tolera bwono yambala bere, kuba entalabuuse myufu. Gwe maama ali mu katale weyaka gwesiba katambaala weesibe kamyufu, ayambala t-shirt yambala myufu. Tumyuse eggwanga lyonna, n'owa boda boda ayina elementi naye funa elementi myufu. Twegatte penapena nga Bannayuganda tutamye Museveni eneiseeyo, tumutamye okuvaayo okuwera ennyambala yaffe, kuba tumanyi tetumana musango gwe tukoze. Kino bwe tunaakikola kijja kwongera Bannayuganda bonna bonna amaanyi. Tulina n'enteekateeka nga ttiimu gye tuli mu kwogerako gye bujja tujja kuvaayo tubategeeza olunaku lwe tujja okusalawo okwambalanga ebimyufu, okwambalanga red top, owa boda oyambale elementi myufu, ow'enkoofiira buli omu gy'otuukako oyambale ebimyufu, tubimutamye kuba tukulinda musango gwe twakikoze. Okay, thank you, Mr. President. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.